granted the victory. It is the final channel B in the no. Ngolunako olwalero tusose na Bruno K. Mujukira olunako olwajo abadde wakatambya katambula ako mukuru Alex mukuru. Omukuru Alex mukuru. Ngatabukide abaana olwokuwunya. Alex Mukuru aine Kunta Productions ne BBS Telefina baina promotion nga onola America's Got Talent boba jirina Yolese Chitone. Yolese Chitone eno yasoka nebera ko ku kubukede ngo mukuru yali Flavia Namulindwa yajiri munyo ne Kunta then negenda ku BBS eno season yayo ya kubiri Yolese Chitone naye chazinse ojifura eyenjawulo yomukuru Alex Mukuru okuvaayo nakola akatambi akagenze viral olw'okumusaba comment ku baana balenzi ababadde bazina n'agamba ye talina kyategedde olw'okuwonya era n'agamba muwonya muzeeyi mukuru tubuulire embakisi tubabwe mmeka bawonya nze mbivuddeko kati ntandise nakuwulira kuwunya ate ndi musajja mukadde ennyindo zange zisikira kuva wala mpulira abakadde bawunyiriza nnyo basike nyindo kuva wala so ekintu ekitasanyusiza abanna Uganda olw'okubeera nti abaana bano nabo babadde banoonya future okuwunya kibi era abavubuka abawunya kibi nnyo naye abaana bano okuzina at least babadde bakozeeyo kirungi yandibagambye muwunya muzine naye mweyonje okitegeera kwokubagambako okuwunya kituufu babadde balina okugambibwako okuwunya waliwo abantu abawunya abataagala kunaaba babadde balina okugambibwako naye yandibagambye okuzina muzinye bulungi era omulimu gw'okuzina mulungi era musobola okufuuka abantu ab'enjawulo kituufu naye mu byonna byonna nga mwagala amakubo gabeggulire oba baggulirwewo amakubo buli omu abenga abaaniriza mukendeeza okuwunya munaabe era kyandibadde kisendiize message ennungi ntino oke olina kyokkiriza ekirungi ntino tuzina okkiriza ekirungi ntino ffe tuli bazinyi baakabi then tujja kweyonja kituyambeko amazina gaffe gafuula corporate kuba abaana abasinga babeera mu ghetto eyo gye banoonyeza future mu ghetto ebyayo byebyo toyinza nakumanya nti owunya omwalo olwedde guwunya obuliri bw'osulamu buwunya buliwo oyita empuuta basiika eno kyapati eno byennyanja eno biki okuwunya kuba kungi nti omuntu asobola obeera mu ghetto nga tategeera nakutegeera mbw awunya kati wajja mu kifo nga Yolese Chitone corporate world yammwe gye mugitadde bwajja ovukoosa akasuuke kajja batuukako mangu nnyo so mulina mugamba nti bannaye ekitone olina naye senga ovaamu okuwunya kuno ojja kweyongera waggulu waliwo kibayita blessing in this guys oluvannyuma lwakatambika Alex Mukuru ako okutambula nga abalangira okuwunya nga ng'empisi oba okuwunya ngeki kyoyinza owandika awo gwe kyomanyi kyoyinza okumanya nti kiwunya abayimbi ab'enjawulo baavuddeyo ne bagamba nedda abaana bano bageto kidi tetugenda bakkiriza kuggwaamu suubi tujja bazaamu essuubi tujja bakozesa mu vidiyo zaffe tujja bapromotinga kyebayita blessing in this guys tyakatambika muwunya ekisooka kapromotinze abaana bano nina amawulire agesaanye okutegeeza nti Bruno K abaana yabafunye dda abaana yafunye dda agenda bakozesa mu vidiyo ye yavuddeyo Spice Dana yabadde abanoonya ne Kenzo yabadde abanoonya abaana abo kati nga buli omu ayagala bakozesa kitegeeza okuwunya kwabwe kwabagulidde ekkubo okuwunya kw'abaana bano kwabaggulidde ekkubo kitegeeza nti omukisa waliwo omwana eyayimba akayimba sina mwana kati musajja mukulu bamuyitanga Kid Fox omukisa oba nti gukolebwa kiro nga naawe tomanyi abaana bano baba kujja nga badaabye bulungi tebawunya weesanga senga tetubamanyi ne ku da final channel senga tetuboogeddeeko naye olw'okubeera nti mu bunafu bwo Katonda mwakuyambira okuwunya kwabwe kubanze salabyeko nakatambi nga bazina okuwunya kwabwe kwabaggulidde ekkubo kati simanyi oba banaakuvaako oba bagenda kweyongerayo kuyinza okuggulawo amakubo ag'enjawulo Alex Mukuru ensi evuddeyo neemukalakata nga bwe muno muli bapengepenge ne bavuma omusajja Alex Mukuru waatyo ye yakoowa ndooza mu bukadde mwe yakooyera naye kuva dda bamanyi Alex Mukuru bamumanyi ejjiiko eba jjiiko n'ekitiiyo ekinene kiba kitiiyo kinene tasobola kugamba nti ye musajja ali direct forward waliwo bajaji nga onolaba nti yabagitanga Tusker Project Fame
Judge Ian oyo. Neye yali akubulira chindu chota ya gala na chikubuliranga. Teye kwese nako na akubulira wetereze. So Alex Mukuru, na ye yafunyemu. Ntife tubade tumanyi Alex Mukuru byakolaka. Tumanyi musajja mugagga nyomu nakatemba ya bivako. Yolese chitone, siye show ebade trending nyo. Wade ebade genda maso. So yaji stude yolese chitone. Katutugenda kuda yofe natulabe, yolese chitone bakolachi. Ye advantage emwe ya Alex Mukuru jiyakoze. Ah, dana naba tanzina yo odrawu noteruwa mutaliza. Bamu wade uvinyo ne bagamba. Gwe nakazadewe, kale si nakazade kubata ina mwana. Kale gwe omukazi, asubiro kubata nakazadewe gwanga wade wagano zali la Rwasa. Mfocho kuyamba abana, owa defending, waze mulingo seka, note mimwa. Ya, wana abantu bavuma ngado musindi note mimwa naye muno note ay no bichiwe na wena nawe tukulaga kafata nyike wa viramu wa eba miti ya no bempiji wali muduka fukati ofusa na muchotala na batanzi kusendeza peko ya ngato nagwa mu social media ini rozi bakuba bubinyo nyo nyo abana bano tugenda banonya ne Bruno Ketu bakoleko interview. Bruno ke wakolako interview yawe mabega no jiraba so tugenda kudamu okubanonya okunonya Bruno ke ono atutuse kubana bano ne effort je yakoze okubasisinkana tubabuze banayi mwe mwaulira muti anga babagambye muunya muunya simanyi gwaliye okufaino chano comment yo nkuru yolese chitone erina chekoledda abana bano obaterina nze ndowoze erina. Because abana banji nyoba zina. Na ye, Alex Mukuru. Wade yaba vumye. Yaba mazemu amani. Na ye raye ya gude kubodi yawe. Rando oza. Webama loku yita one wafuka wa dansa abakabi. Bali nokole rayo Alex Mukuru akabaga. Akamugamba antivana ye. Webale kutugulira kubo Alex Mukuru. Webale kutuvuma ensine tusasira. Kuo rede. Wesanga waliwa bachariwa babu nyanga. Toba gamba anga. So, gwewe nari kufaino chano ngoli na chaliwo. Mukone na kata mjo mugambe. Gundi ounya. Ense soboro kumusa asira. Negambo waye. Omuano nukatumujieko okuunya. Alex Mukuru ze mwebaza. Mwebaza. Echikola cha yako ze echo obuzira. Echikola echo cha wande cha amanyi. Enso olumu. Yeta gava ntu abogera amazima. Nebogere na dara amazima. Ensi. Nemanyanti. Gundi oyu. Wayogera amazima. Ensi yeri woku jajinga. Ensi tebade nyangu eri Alex Mukuru. Na yate, era mumanye, ndimubade murieyo. Ngabana bano bazina. Ngateba manyidwa. Ngabana mbeba za orokubera confident enough. Ne wakama tuja vamu ghetto, tugende tuzine ku TV. Kwe gamba, this is a win-win for everyone. Alex Mukuru yafunyemu yolese chitone ya manyikidwa. Kubebade ya tandise nga fete tumanyi. So yolese chitone kunta productions ni basiponsa wona twabalabye. Alex Mukuru na yeye zuku sizo okuvale twama nyanti no ayagala kuandika national anthem endala. Twabale tudanga yokebera chichaliko. Na yeye zuku sidwa. Na abana bano abayimbi omutima gwe bataddemu okusingira dala Bruno K. Effort jataddemu obano nya paka wabafunye kuba abasinga bandi badde bogedde ko bogezi. Ndowoza nacho tuchimwebalize. Na abana talenti ya mwemujituale maso. In fact, mwino kutaka wechi vina. Echira ganti no yefefebe njini. Nga geto kids yu avayo wa masaka kids. So, na mwemufune njinyo. Mukole YouTube. Ese yongeroba manya. Ngera mukamaliriza mugamba yefe. Avao nya ensi nesasira. Ndowoza. Mpendo woza yoku story no. It is the final channel. Be in the know. Waliwa abazira kisa, abatandise okusindikira abaana bano sabuni, perfume ezenjawulo, deodorant, mabafu, byonna byonna Bruno K abikunganya, ndoza bayinza nokola ko supermarket y'ebintu ebikozesebwa ewaka, ngo okweyonja ebyangwe, mabensini, abantu batandise okukola obulango nga bagamba towunya ku mbaga yo, jangu owayaringe. Drone tukwata ekifaananyi nga tukwane diyo. Ebintu bingi bize abana kati beba trending nga wano kuda final channel ne mu nsi yonna. Kijja kuyitirira, kijja kuyitirira. Ndoza enda abafunira bajja kuba abawezeza ku bintu eby'okudonatingibwa. Kampani zisobola n'obawa emirimu egy'okuyonja. Abaana bano ababadde bawunya ne batandika okubeera nga bebayonja. Chovola batewevu manga kintu Katonda kyakuwadde. Tomanya diwe kinakufuukira eky'omukisa.
Ii, waduwa basajia. Bo inzo kulaba kangambe balina obuzibu. Ba pigimizi. Enaku zino oba pigimi. Obo tradinga wakastoi gokolo uruzungu noza nyakomedi wo bajamulaba. Mubumbi wo osobola okufunamu. Wobo mulema nukula. Koza sabuli katonda chaku wadeo kulaba nga osobola okufunamu ko. Akasente oba okuisa mumbere muobe ndala. Aba nabano. Bruno kenge na munonya. Tulabenga ne wano kufaino chano. Ninabachari ibange vanjinyo. Aba inzo kusoboro kusonde na kubaa nabano. Olivia Nakonde, Nchimanyi, Shanisha. Kanonye na manya gogonanga bawe. Bachari ibange. Mujie muyambe aba nabano. Tugenda kola interview tuwako wole. Muyamba aba nabano. Tulabenga. Bavako chikolobere checho kuhunya. It is the final channel. Otoba nyona yodja kuchikuba. Oja kuchikola kakasaba jakwe unya. Nanti chivachiroto. Chemba kugamba nti. Chola wange chinoto can come to reality. Kastone melako, you were granted the victory. Chola wange chinoto can come to reality. Castola nella call, you were granted the victory. Nakera kumachane dandi kakapira. Nakachanga nyera mugolo nevasoma. Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani. Nemiso nyango. Ono mwana yali mugeto. Nakubaka goma paka weka kwata yo. Omuwanda kati yali mupalamenta atesa mbuza nyoyo. Obi chakulanyi. Ono yali yakowe jogo liyava zungu. Okumira petha idawo ye ya Rwanda wo. South Africa ya mala na jinunula mbuza nyoyo. Nelson Mandela. Muganda wange nkulaba kuboda. Sisto tunda katala wano mchibuga. KCCA eba ilibia na yerwe chiriba. Ujia kwa sevi. Nespa market yolizi kola. Chola wange chinoto can come to reality. Omwonge zita kusunza kayanzi ko. Kastone nela ko. Ndakujia kumulama. Chola wange chinoto can come to reality. Bajana kuito mularu. Castole melako. Na ele melako. You granted the victory. Oja wangula. Kumana somango tambu zevi gere. Doku wa musubi kuwa nange na chikola. Kungudoko na tambu lirambita konevu. Gasasula peni chovola banda wangula. Mu Uganda temwali mu midali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu. Yakula we kubelireta kune midali. Kiprotichi wangu wangule nchaye kwa kuwangula. Ida minda da oyo ya chikuba. Waliwe vya musoba kebi mu ya vikola. Enyonji ya zivusa satellite ya zimba. Business ya ziliza banansi katifetu kola. Dokita mafirukuia oyo ye hero. Yarwanyi sebola teyatiri ya bandube. Wachidyo kufira kudyute. Ostadja wakadonda. Teye kalaka. Kanaka imba kako singo madhato vana habana. Bajaja mwebale kulera wazukuru. Abasomesa mwebale kusomesa kwanga. Abafuza abateli antamane bateseza abatu vye babatuma. Bandadini abatu liowe mioyo. Memutu yambo tukilize biroto vino. Anti. Chula wange chinoto can come to reality. Olimu wanguzi. Kastole melako. You were granted the victory. Chisoboka. Chola wange chinoto can come to reality. Uruna kurumoja chikuwa. Kastole melako. You were granted the victory. Andri, Muganda wange vamu siba kapapula. Bolumu kafunana yoku singa kakuwa. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nzenda vide naku mwapu kamingi. Olinya ku stage na yete basasula. Na yene medeko maikinji nyweze zandishu wa one day. Nja kungula. Kanaka imba kakogwa toba ne dunia. Bokola waka yelo lumu basudia. Nemela kongo kunganya koini. Lulivoro no signinga cheke. Mama yanji girizo kola. Jeja yambo bukumi inkiriza no wekanya. Bwemi gata gata matwe sine ngonde. Lakati nemete kumaiki insomesa nkutabira. Chola wange chinoto can come to reality. Matu itaba yaye. Kastole melako. Yoku yimba temulisende. Enseve kulemye. Chola wange chinoto can come to reality. Emono katufuga. Kastole melako. Matu itaku mikolo jawe. You granted the victory. Wamala netuchikuba.